Waka biri mu Yematovu monna Kalungu monna Buddu nzikalidde ogibatuusaako musibye mutya bassebo ne banyabo Mukama yeebale olwa byonna byabasobozesa naffe tubaweereza tusinzira wano ku mbuga enkulu ey'Obwakabaka bwa Buganda ebulange Mengo ekizimbe gali kwoleka Masengere kwe kuli ekitongole kya Ssaabasajja Kabaka kino BBS Telefina emyaka 7 bweddu ng'eweereza ensi yonna. Programu eno nti nkuleetera ebyensonga bingi kasita bibanga bikugattako gwe ng'omuntu ab'omu maka ge ekitundu kyo n'ensi yonna. Era ndina omusawo okuva mu BF Suma nga ye Robina Nakitende abajja otusomesa otujjukiza engeri gye tulina okuba abalamu tusobole okwekolerera n'okukolerera abantu baffe n'ensi yaffe. Kamusaba babuuzeeko ate bingi bye tujja okwogerako olunaku lwaleero. Musawo enseekula bulungi abantu babuuzeeko olunaku olwaleero. Abali eyo abatuwuliriza oba abatulaba neesimira ate okuba nti Mukama Katonda atukomezaawo ne tuba nga tuzze okusoma gwali eyampuliriza njagala otuule wansi okakkane obeera omusawo nnambeemu eri obulamu bwo. Weewaawo. Esebo. BF Suma tujjukize. BF Suma kitegeeza Bright Future Superior Unique Manufacturers of America. BF Suma nsangibwa ku kizimbe ekipya ekya Pioneer Mall, New Pioneer Mall, awalinga former Pioneer Mall, bw'oba ova mu paaka empya enkadde. Manye enkadde. Yo kati enkadde. Bw'oba ova mu paaka enkadde emabega wa Mutaasa Kafeero, bw'oba ova ku Johnson tuli opposite Neighbor Restaurant. Bw'oba ova ku Ginger Road tuli emabega wa Mapeera House. Tusangibwa ku mwaliro gwa kusatu. Room number eri PE. P ne letter E. 5 na 5. Bangi muwuliranga agambye nti PD naye kiri P E. Pane E. Yes, era bw'oba nga olinyidde opposite waliwo amadaala awo, waliwo akantu kali wansi era kagenda kakulaga bw'otuuka ku madaala n'obulinnya byanjawulo. Weewaawo. Kakati olwaleero ndowooza kanjogere ku kintu eky'okuziira. Ebiwanga. Respiratory system. System y'okussa. System y'okussa. Bangi muli eyo ensangi zino ssenyiga yeeyongedde. Bangi musula muziira. Bangi bwe butuuka ekiro mukolola obudde ennaku zino bukeera bwa kiggobe. Omuntu n'aziira, omuntu n'aba nga takyasobola kussa, omukka gwayingiza airways gundize nga zi content oyo abeera mutonere oxygen ayingira mu mawuggwe. Kiva ku ki? Kiva ku mukka gwe tuyingiza oba omukka gwe tussa. Kakati ensangi zino bwe mbanga oluusi nsomesa ngamba nti ennaku zino tulina ebintu bisatu ebitulwaza. Emmere gye tulya, environment gye tuwangaaliramu n'emize gye tweyigiriza. Naye kati we tuwangaalira awo wayinza okuba nga waliwo enfuufu nnyingi. Oyinza okuba nga ebintu by'okolamu bifuumuuka. Oyinza okuba nga oli muzimbi. Oyinza okuba nga oli mubazi. Oyinza okuba nga oli mu kyuma kya buwunga. Oyinza bintu bingi nnyo. Kati twesanga nti environment gye tubeeramu yesanga nga emiti mitono kubanga emiti egyo gye gituwa oxygen ate fene tugiwa carbon dioxide. Kati wesanga nti bwe gibanga emiti mitono oxygen oyo n'abanga tufuna mutono ate empewo eyo eri mu bbanga ejjuddemu ebintu ebikyafu gy'otasobola kumanya muwendo. Empewo eri bwegenda neeyingira obwoya buli obubeera bulina okusengejja empewo eyo eyingire nti nnyonjo nabo butuuka ekiseera bambi ne buzitoowererwa. Gwenna ali eyo andaba wali olabyeko oba wali
okozeeko akasengejja n'okateekako kaluti ng'ogisengejja kati obuntu obwo bugenda ne buzitoowererwa ne weesanga nti ebintu biri ebyali badde bisengejjebwa obwoya buli obubeera mu nnyindo ne weesanga nga tekakyasobola nga kazitoowereddwa empewo eri n'egenda n'eyingira n'obukyafu bwayo n'ekizzi n'egenda n'etuula ku mawuggwe ne yeekola ekinyira kati bwe yeekola ekintu ekyo ekinyira ojja kwesanga nti ebikka obutuli buli obwali badde buyingiza oxygen ne weesanga ng'oziira bangi muli eyo ng'obudde bwe bukyukamu bwe buti n'okussa kwennyini nga kuzibu essaawa zino ssenyiga mungi ali eyo nga ndaba bw'oba ng'omuntu gw'oli nga naye tomwekakasa tambula ne ka masiki ke oba otambulidde mu taxi oba ogenze ku mikolo kubanga ku bodaboda kutambuza tomumanyi okitegeera kati muganda wange ali eyo ssenyiga ate alumira ddala kati n'okwekuuma eriyo bannaffe nga bo bazaalibwa balina sinus eriyo abantu abamu nga bwe yawunyiriza ku bwowo bwagenda mu nfuufu bwafuuyira eddagala ly'ebirime esi bwe bateekako faani bwagendako mu dasiti bwagendako mu ffumbiro n'akwata mu manda ago nga galusennyente omukka n'owulira ng'oziira naawe kyalibadde kirungi nnyo n'ojja n'okeberebwa n'oba ng'ofuna eddagala bangi eriyo abali eyo nti essaawa zino ne bw'aba nga yeebase we yeebaka wagenda wonna ne watoba naye nga watoba ekinyira ekyo ekiba kyayingira olw'empewo eri embi ennyindo ne zitonya nga ne bwakutama bwati zitonya butonya nga tasobola kubeerawo nga talina katambaala bw'oba oli eyo ng'olina asma bw'oba oli eyo ng'olina sinus bw'oba oli eyo ng'olina allergy ng'ebintu ebimu nga byemmenye wammanga nga bikuziyiza bambi waalize ne weeyuna n'oba ng'osobola okwejjanjaba n'obeera omulamu kakati nagamba nze abaami baffe sigenda balekerera tulina abaami baffe ng'oli eyo ng'otawaanyizibwa ekigambo kya prostate gland okitegeera nga prostate gland ekutawaanya ofuuyisa buli kaseera oluusi bw'ogenda okufuuyisa n'oveeringa owulira susu oyo akwokyanga kyetuyita burning urination naye n'otuuka eri okusindika susu oyo n'abanga tajjira ku sipiidi eri nga gy'obadde olowoozera okujjirako ako kabonero kakulaga nti prostate gland yo yagaziwa bw'eba yagaziwa munda omwo erimu akaseke ke tuyita urethra akaseke ako yo buli lwegaziwa ate ko kafunda buli lwekafunda kafuna ebinnya ebyo omusulo ne gutandika okuwagamira buli lw'ofuuyisa omusulo guli guwagamira buli lwe gulwawo gufuna obuuka obwo butandika okukola ebisejja ne bitandika okublocking omusulo ogwo kati gwe buli lw'ogenda okufuuyisa ojja kusindisa n'amaanyi bw'onoosindisa amaanyi olwa pressure eri ojja tandika okulumwa mu ndira ojja tandika okulumwa omugongo manyi eriyo omwami essaawa zino ng'ondaba ng'ogamba musawo yantegedde ontya bambi waaligenze ne bakebera ne bamanya BPH yo eya prostate bwe ngamba BPH mba ntegeeza obugazi bwa prostate gland eri ku volume ki era still mba ntegeeza ekyo kye baba bapimye okulaba prostate gland ye eri ki munda omwo mu kaseke awawagamira omusulo sometimes watera okubeerawo obuntu obulinga bu ice oba wali ogenzeko n'olaba abaami bwe bafuuyisa omusulo ogwo wagenda ne wakwata ng'omunnyo kati bwe tukebera ku mashini bubeera nga bu ice oba kye twaliise bu stones gwali eyo nga ndaba buli lw'owulira omususu ng'akuluma ne bw'oba oli mu taxi gamba driver yimirira njagala kufuuyisa totya kubanga buli lw'osiba omusulo ogwo oba onafuya kawagoko kajja kulwala ojja funa endwadde eza buli kkala kubanga omusulo ogwo bwe gwekuba ne guddayo
ate oba ogenda kulwaza akawagaako. N'ekirala nti gwali eyo nga tewamanya mubiri, kubanga omubiri guno gwogera gutuweereza obubaka, naye ebiseera ebisinga obubaka bambi tetubufaako. Kye tukola tugenda ne tugula Panadol ba headaches ne tumira obubaka obwo, yes, ne tusiriza obubonero obwo. Kati gwali eyo essaawa zino ng'ozimba ebigere, ng'osanyalala, nga togenda manju, ng'ofune omuliro mu bigere. Mwana wattu ako kabonero kalaga nti olina kye tuliyita poor saturation of blood. Era mwe muva endwadde zino, ojja kulwala sukaali, ojja kulwala pressure, ojja kutandika okulumizibwa muno mu nsingo. Olowooze nti nno weebase bubi ku ppiro. Nedda, emisuweegi gisaplayinga oxygen ku bwongo n'omusaayi, gituuka ekiseera ne gikakanyala. Gikakanyala olwaki? Olw'ebintu bye tulya. Nti omusubo ogwo bwe gugenda ne gukwata amasava ebbali, ojja kwekanga nti omusaayi guli guba tegusobola kuddukira ku speed nga gigwalibadde kuddukirako. For example, enguudo zaffe bwe ziri essaawa zino, tosobola kuvuga mmotoka swi pozi ng'oyise ku express. Kati n'omusaayi guli bwe gutyo bwe gubeera bwe guba nga gukuttemu ebisavusavu. Kiva ku ki? Kiva ku bintu bye tulya. Ensangi zino tunyumiddwa nnyo okulya okuwoomerwa, so tetulya kigasa mubiri gwaffe. Gwali eyo ng'olina ebintu by'olya, naddala tulina emmere yaffe gye tuwoomerwa, fast food tulina budde gye tutumya ne tuleeta eri spiced eri biki. Tulina bannange, bw'obanga oyagala okuwangaalako, bw'obanga oyagala obutakaddiira ku misinde gya yiriyiri, kubanga ebyo bye tulya ebiseera ebisinga bitukaddiya ne tutamanya. Kubanga gwali ali eyo essaawa zino ng'ondaba, bw'obanga olya breakfast, olya ekyemisana, olya lunch, naye n'otwala olunaku lulamba nga togenzeeko manju, manya nti olina obuzibu wammanga wano. Ogenda kulwala amagumba, olubuto olwo lukola asidi ne lugenda nga lukaza oyiro oli. Katonda gwe yatuwa nga bw'onoolaba nti nsobola okukola bwe nti, nsobola okugenda, nsobola okufukamira, nsobola okubindinga, nsobola okukola kyonna. Kati oyiro oyo atuyamba okuba nga tusobola okutaaninga. Naye olubuto oluli bwe lukola, bwe luba nga lukyafu, ng'olidde emmere tofulumye, kubanga emmere erina okubeera 3 to 4 hours nebanga ekoleddwako. Naye buli lwerwamu ekola ng'enziro y'esseppiki n'ebikka obutuli buli obununamu emigaso bu microvillas. Bwe bubikka ojja kubanga oli emmere naye ng'emigaso ofunamu mitono. Kati olubuto luno nalwo lwerwanako ne lugenda nga luweereza buli ogani. Lusooka ne lusindika mu musaayi, omusaayi gwo ne gukwatanga obuugi. Bwe gukwatanga obuugi, omutima guli gukozesa amaanyi mangi nnyo okulaba nga gupampinga omusaayi gusobola okusatulatinga, kubanga gwo gubeera bwe guti. Be bantu bojja okuwulira nti bagenda omukebera nga pressure eri waggulu. Be bantu bojja okuwulira nti yalidde ekyeggulo n'agenda ne yeebaka teyazuukuse. Lwaki? Omutima guli gukozesa amaanyi mangi nnyo paka lwe gukoowa ne gusirika. Ate bwe gusirika olwo baba entamu eyo baba bavuunika. Toddamu kusumbwa bafumba. Naye nga Mukama yatuyamba nti omubiri nagwo gwogera nga bw'onobeera n'omwana omuto bebi. Bw'aba nga alina kyayagala oba enjala emuluma, alina language gy'akozesa. Era ffe bamaama tuwanguwa n'otandika omuyiyiriza oba bbugumu eribbere n'olijjayo n'omunaaza. Kati n'omubiri guno gwogera. Naye abasinga tetumanyi kusoma bubonero. Gwali eyandaba ng'olina omwami nga bamuteekamu akapiira. Muganda wange, taata wange, mwannyinaze, bw'oba ng'oli eyo ng'okyali ku mizze gye tukola egya lifestyle, giboonoonye nnyo abali eyo ku ntebe yange kutandika okutuulako abaana oba abalenzi oba bannyinaze myaka 15 okukola kikudda waggulu. Bw'oba ng'oli eyo ng'ondaba nga wakola masturbation, manya nti olina ku oganiyo kye wayonoona ekigenda okweraga mu myaka ng'otandise okubeera taata w'abaana
naye ng'ate mulimu ebintu ebimu byogenda okutuukamu ate otandika okuspendinga ssente eyali badde alabirira famire. Kati gwali eyo ng'ondaba ng'olina emize gyonna gye weenyigiramu, bambi kirekeraawo kubanga kiri very expensive okwejjanjabisa. Esebo weewaawo. Oli ku BBS Telefina program olutindo luno lukugatta ku bintu bingi era kati lukugatta ku byabulamu. Ne BF Suma musawo Lobina Nakitende gwendi naye atunnyonnyola, atusomesa, atujjukiza ensonga nyingi. Musawo, sinus ne allergy byawukana bitya? Allergy omubiri guno kati olaba bugulira nga akawoowo oba noyita mu mukka kati omubiri guno gulabanga omulabe eri omubiri kyetuyita allergy. Oli naafuweeta sigala gwe n'omunuusa n'otandika okukolola n'owulira ng'obulamu bukyuse. Yes. Omubiri guno ngera bwe nagambye nti gugwogera gutandika okwogera. Kati eriyo omuntu ng'alina allergy ku mazzi amabisi nga buli lwaganaabo mubiri ne gubutuka. Kituufu. Kimulaga nti amazzi gatadde ku mubiri gwo bubeera bulabe era y'ensonga lwaki nti omubiri ogwo gureactingirawo n'atandika okwetakula eri abanaaba amazzi amabisi ne yeetakula ne yeeyagula. Perfume ey'amaanyi eddagala oba afuuyidde biyenje oba afuuyidde bimera nga ye bw'ayita ku bimuli n'awaka nga n'ebimuli yabivaako kubanga bw'akomawo n'asika eddagala eryo n'atandika okkuba emyasi n'ayasimula kyetuyita allergy. Bw'agenda mu nfuufu n'aginuusaako bw'ati n'agisika n'atandika okwasimulirawo ebintu eby'enjawulo. Then sinus, ebiseera ebisinga sinus be bantu ndowooza mu famire nga mulimu kati nga bw'owulira nti mulimu mu famire abantu abazaalibwa nga mulimu asthma. bulwadde bwa kiwanga. Sinus bikwatagana n'ekiwanga. So allergy kigwa bugwi. Omubiri gulina kye gutayagala nga gwo gukigaana. Ne bwe bakuteeka ku mashini esobola okulaga nti eddagala, chemicals, biki, perfume, waliwo nga obwoya oba obwoya bwa mbuzi oba obwoya bwa pusi. Era omusembe atandikira okukubirawo emyasi buli kimu. Oli n'agenda basalira embaawo olufufu gwolwo n'atandika okukubirawo emyasi egy'enjawulo. Kati nga sinnagenda wala manyi bangi mwalinze dda essimu zange ezibawe sooka oziba tuyinza n'okwerabira. Eri 0 7 5 8 2 3 sorry 4 8 9 njiddamu essimu eyo kubanga mbadde nkoze. Eri 0 7 5 8 4 9 eya MTN eri 0 7 8 2 3 8 22. Nsangibwawa sangibwa ku kizimbe ekipya New Pioneer Mall eririddawa eri mabega w'amapeera Centenary Bank. Ava mu paaka enkadde tusangibwa emabega wa Mutaasa Kafeero. Ekizimbe ekipya ku nkulu ng'eyo ey'amasannyalaze. Ekizimbe ekipya ku koona lyakyo ekikolera olukokola. Mwaliiro gwa kusatu. Kati ava ku Johnson tuli opposite Neighbor Restaurant. Osobola okuyingirirawo awali aba Phoenix. Waliwo akananka, waliwo amadaala, waliwo n'akapande wansi. Akagenda kalaga BF Suma. Osobola okulinnyira ku ago amadaala. Tuli mu
koona wennyini ku level ya kusatu n'ekipande oba okirengera eri PE abasinga muwandiika PD not PD it is P E letter E yes 53 52 awo musangibwa kwetusangibwa mukola saawa mmeka ku mmeka saawa emu ey'okumakya paka saawa 12:00 ezakawungezi lunaku ki lwe mutakola lunaku tetulina lunaku lwe tutakola kubanga tukola paka sande tugulawo saawa 4 musooka kusabako yes tusooka ne tusabako ne tulyoka tujja ate ne tuweereza ne muggalawo mmeka olw'essande kisinziira bakirayanti be tulina zaali badde standard kisinziira kubanga tosobola kugamba nti nja kugamba saawa eziti kisinziira bakirayanti obungi bw'abakirayanti olunaku olwo lwe baba bakoze eki lwe baba bazze naye waliwo ekintu kye mbadde neerabidde ekikwatagana n'amagumba yenna ali eyandaba oyinza okubanga essaawa zina amagumba gakuluma n'otamanya kiva ku ki bw'obanga tofuluma olubuto olwo lukola asidi ne lugenda nga lukaza amazzi ago ba oyiro yatuyamba okubanga amagumba ago gaba tegeekuuba oyinza okubanga oli eyo ng'amagumba gakuluma tosobola kusitama ku ttooyi tosobola kusaala tosobola kufukamira okukijja nabukikijjani ne bw'obanga mu takisi leero bwe tutuuka mu takisi zaffe zino ze bongeramu emitto bwe bakutuusa bwe bati okuvaamu oba tokyasobola nakutambula olwawe ebbanga ddene kubanga oba wali oba tojjaawo kati jjukira oba olina obunanka ng'ebirungo biri amagumba gali ebiseera ebisinga bwe gakaza oyiro oli ojja kwekanga nti amagumba ago gatandika ligaments ziri okgenda nga zimementukako zigenda zemenyamenyako ati bwe zitandika okwemenya amagumba gali gatuula ku magumba ganne waago ne gatandika okwekuuba yepayini eyo gy'owulira oyinza okuba nga oli eyo nga bw'otambula gakola sound oyinza okuba nga bw'otambula awali love surface n'onogoka n'ogwa from nowhere manya lwaki oli bwotyo oyinza okuba nga omugongo wano abamu mugenda ne babakebera ne babagamba nti eggumba liri kasiddi kaseeseetuka muli bwambamu nti amagumba gali erimu oba lyayisiŋŋanya ku linne waali bwe riti ng'akamu nga ne bw'okakwatako sayidi emu kagenda kakuluma lwaki nti kaba kaava mu pozishoni yaako eri kubanga galina okubeera bwe gati kati ligenda ne liyitako ne lisukkaku n'owulira obulumi bangi oli eyo ng'emigongo gikuluma naye nga tomanyi lwaki weewaawo keberebwa wejjanjabe obeera omusawo namba emu eri obulamu weewaawo musawo bwongere enamba z'essimu nga tetunnasiiba ennamba y'essimu yange eri 0 7 5 8 44 84 93 essimu eyo abantu bagikubako nnyo endala eri 0 7 8 2 33 84 23 yeya MTN gwali eyo nga mpuliriza bwebenda ku mpewo ne sikwatirawo tolowooza nti ofunye essimu nkyamu gezaako paka lwe nakwata kubanga oluusi amasimu gabeera mangi era ebiseera ebisinga nkugamba essimu ogifunye nayo ojja kukubako eddanga essimu zikendedde twejjanjabe tubeere abalamu ne Ssaabasajja ayagala abantu abalamu mutuufu mukkirize omusawo Robina Nakitende okuva mu BF Suma olunaku olwaleero musiibulire wano ate tuddemu tusinkane obudde bwe bumu olunaku lwe lumu wiiki ejja badde musajja wa Kabaka 2 matovu baagaliza akaseera akalungi ayi Katonda kuuma maaso mooki